Jamukuru Godfrey Sechiranda yechaye nalumba mukazi we nalutaya na mumizo musu olwobutakanya bobaludenga balina nga abafumbo obwatuusa n'omukyalo okunoba obubaka obwalekeddwa Sechiranda nga naye amaze okwetta bwalaze nti yabadde alina ensimbi zasaasaanyiriza ku mukazi we empitirivu naye ne balimu okutuuka ku kukkaanya. Kati omuvubuka n'asooka atunuulira byamwonooneddemu n'obudde bwamaze ne mukyala w'oyo n'alaba nga ekisinzeeko kukole ekyo. Josephine Kasato akulira ekibiina ky'abafumbe kya Mothers Union mu Buganda agamba nti wadde eby'enfuna bikalubamu naye ekizibu ekinene we kivudde y'engeri abantu gye batandikamu obufumbo buno. Bw'obusoowagana obusumo ne bulamula bwatandika butya? Kubanga n'entandikwa y'obufumbo nayo kikulu. Obufumbo bwe mutandikidde mu kabaala akabbwe ng'omuntu kawala gikamunoze n'ekitala nekimukubamu abadde wa white n'afuuka wa blue, tobusuubira kuggwera mu leve etali ya kabaala. Singa tutunulira abana awasana abanaafumbirwa beera babatya? Baani ababayambye okubalira? Emirundi egisinga katuteekateeka mpaka tetuteekateeka bafumbo. Era ekyo nakyo kizibu kinene. Olaba nga abantu bawaddeyo omuwendo okubeera mu mbaga okuteekateeka bandange disco bayimbi kyabanajja ogutali musango, it is very okay. Naye ng'ekinyusi ky'abantu bano abagenda okubeera bonna tekiteekeddwateekeddwa. Kasata agamba nti obutabanguko mu maka okusinga buvudde ku bakazi n'abasajja. Buli omu obutatuukiriza kyalina kukola ekivaamu mbeera kwekubira lubege na kunyigiriza omulala. Naye ng'ensimbi zino tezandi tukyankalanyiza ng'abafumbo. Ensimbi kyongerezo ku muwendo gw'obufumbo. So wabeerewo okukkaanya, wabeerewo okuteesegaja, by the way wabeerewo okuyambagana. Tekirina we kyawandiikibwa nti bawala mmwe basajja bukabi balina obbawa. Nammwe mubawe ku ssente. Namwe muyimirireko nammwe. Bw'aba alina wazimba, leeta akasemiti, yaleeta omusenyu. By the way, okubanga tolina kuleva ebisobola, but supervise, beerawo ng'olaba ebintu ebitambula. You own this. Naye obeeraawo nga tolina ownership ku kintu kyonna. Era nga baba bakuku babajja kukuba terina jja kutaasa. Baba bakugu babajja kati fuluma wano olinawo ebbaati lyo, butuufu ogenda okutunula nga bw'obalama baati tomanyina gye baagaserekera. Bw'otunulatunula mu butuufu nga tolina input yonna. Njaga kwegayirira abawala. Bw'obanga ddala owulira mulimu mutima gwo ng'ogenda bugenzi kubeerawo nga kitetipeya, togenda ojja kusumbwa nnyo abaana bafe ab'obulenzi. Kyekimu n'abaana ab'obulenzi. Bw'oba owulira nti ogenda kugenda nga tolina buvunaanyizibwa, kubanga ne Bayibuli ebitabo ebitukuvu byogera ku basajja ng'emitwe gy'amaka. Kakati twalaba abasajja abava ku mitwe n'ensingo ne bagita, kakati bali eno bamukifuba oba mu kiwato nange kimanyi. Buli kimu takisobola, renti tamusobola, fizi tamusobola. Obutabanguko mu maka obufaananako bwe buti buleka amabujje nga gakoseddwa ab'enganda wamu n'ekitundu okutwaliza wamu. Kasata awadde amagezi abafumbo nga basoowaganye obusungu buleme kulamula, basooke bamanye buli omu w'alina okukoma ku munne n'okufuna abantu abasobola okubayamba okugonjoola ekizibu kye babeera beesanzeemu. Creating awareness, abaami nabo bategeere obuvunaanyizibwa bwabwe. Buganda nene naye nyinza okugamba nti at least kwota tugituuseeko. Ebyo tetukyabyagala e Buganda wano. Bwe tunaaba tunaza Buganda ku ntikko, abavubuka modula ezo tulina okubayigiriza ebyokukola. Kaweefube gwe tuliko kubanga ne bwe tunaayogeranga mulekerawo okuba batabangufu, tulina okumanya ekikolo ky'obutabanguko buno kivaawa. Enkuza nkulu nnyo, obutamanya kyokka ate oluusi n'ebyenfuna n'embeera. Carlton Scovia Nakamya, BBS Terefayina. Kale kya magezi okufu.